Ugandan lifestyle, mwele nyokubanga mtu kubela, nsubida. Mwele uroji, mjeba rekoje mkwasa ganya, mwele kubela yo. Mahadi buza kubanda. Mbala msiza kwenye watu kubela, nze mahadi mteli. Sebo. Nze Salina Sif, samu aliku mahafu, mbimahi, mbarakatu. Okay. Mwele kubanga mtu kubela, Ugandan lifestyle. Mahadi. Nina Sif. Unakule gulo, nalabi yuko kumuachara. Bamuita Sara abadde akolera abakulu ababiri gwe ntegeddeko omukyala nga ye Salama ne munne Khalid. Bano bashutinze balabiridde omuwala ono myaka mukaaga egiyise emabega abadde nabo n'abakuliza abaana baabwe. Bwe batuuse okumusiibula bamukoledde pate n'akabaga akamusiibula then finally bamusasulira ne ssente ezigenda okubanga zikola ku mikolo gye ekintu ekyalaze enjawulo ey'amaanyi ennyo. Infact akatambi ka trainize buli ki buli wamu akakatambi ka k'omuwala oyo Sara bano Abawalabu bane kye bakoze ki kye bamukoledde. Abawalabu wano tubaddeho ne perspection ekyamukyamu olaba ebihappeningayo olowooza omwana onaiza ko yakoze eki ekyakyamuleba n'abantu okutuuka omusasulira buli kimu kye bamusasulidde nyuma ekikulu kya byonna ekiriwo percent of data ambo mtu wagenda wala. Nebo wagenda ku percentage abantu abali obweru. Ndambe singa te safari nga. Wosh tegeera. Yeah. Wadendi wafuna yo case ngalo kubaisi zo bubi. Etwe tunda nyo. Yeah, because ambo mtu sibu wa nkoko. Wosh tegeera. Ano wofu miya shinyo nyinga chagwanga. Ila okay. Kubodo wafuna uzimu. So long ambo mtu ndawe guli wafuna damage kubo. Iba bigger story na inga ndambe singa. Sivyo ni singa bacha batu wala. Ya singa te bacha agenda. Watch it. Chiza nchi hawa singa. Bali ok. They get their money, bali mbela nungi. Wadwesi wawo kunyigiriza. Yabite bula. Kwa ino subila wawo mtu, ofesi na mtu wale sendara. Che trust mishi no bela wawo. So, ni mbaba mtu wema wazala nga bali lake. Ok. Watch tege ila. Tasamu mwalo ni adewa mkisa. Watch tege ila. Ya kwa mfamili ntufu, babose za watufu. Mba bose zingo mkozi zingalinga part of the family. Ataga na chite ikawo. Sasoba mbicha aloyo. Yalida kimbira buwejo. Na abajafu na pato kwa yes. Atine nembiraze. Na mnyati ya genda kukola. Gaina kukola mutaimu. Kwa mafuka ni watuyo kwa agala. Ok. Wagala ashe kusawa msafajo cha msafu kumi. Mwoshi tegea. Wacha kujukiza ndo likuwa ino simu lao. Bie kore. Yes. Kwa mtu mutaimu ya abu na bishimu. Atuki sea nala banga. Ataina chichava anja. Ni pasa mchungu ya chukira cha mlawe nyomu kama mbubu wanga kama nti wani waliwati wati ni waivati. So tushikila mkutuka mbubu lamu. Sago mwalo yo. Hakada kule mbubu mbele ntufu jino kulachi. Okutambula mbubu. Zeni wali ya bantu kwa nasi babi. Mbubu chitegi yo. Vadeka tulibu wei mbubu gantu mwalabu mbubu nyinga sibo nina. Six. Mbubu wa chamu na balumi. Emiaka mkaga. Ngo ina house galo mungu. Kagamba emiaka mkaga house galo ngari mungu yomu tu wakota. Chicha sangecho. Omwana okuleti ajija tujimwera ludda wa. Techita kusangike era chichira bikira watu nnyo. Nene wade wafe wenyine. Wene wafe tuloza ati fetu ina mitime emirungi. Era chizibu kusanga usiga ze miaka mukaga munju. Batono bo. Wachitegeera. Nti ekintu kyokuba nti oli helper oba maid. Yeah. Nti usese singa bayina engeri abantu jibachira bamu. Si buwala buyoka. Si wa wabula na wano mwenyine munsi yaffe. Nti omwana bamujje Kiboga oba Masaka oba Laka oba Mukono bamulese Kampala jayambeko era na mumine ngeje mbayisa mu etaliki etali nnungi era ojja kwesanga omwana akoze emyaka ebiri gumu akoze eki agenze nayo kuwa na usigala anyweseza omwana wa munno omusuka oba kitegeera nti ng'abantu wabawo simanyi oba kyekikola enjawulo eyo wakati w'omuntu atali wa famire n'omuntu waki wa famire simanyi batono nnyo abagapinga gundi eyo abajjawogaapo eyo kati wubanga wano kiganye waffe waka muganda ogumanyi nti ono musoga ono ogumanyi nti munyankole ogumanyi nti ono muganda ono muki oba kitegedde naye kati njagala obalirire omuntu avudde uganda ng'agenzeewa mukyeyo agenze Omani agenze Dubai kata newalala nti kati suubira ebintu nga bwemukolano nebikola ki bibaayo naye olwokuba nti nawano babaawo olinajja n'ojyewaka ne bagamba nti onaosigala amazima n'emyaka kumi mutufu naye newe nogamba ng'abaana abakuze balabaye bamutwala nga muganda waabwe bakolagana
emirimu bagikola bonna buli kimu bakitambuza bulungi nga naabe waka bamuvaako nga nebyo musasa sente bwe ziba teziriwo ng'abeerawo bwokiraba nti enkolagana eyo omuntu musobola okubeerawo naye olunaku lwe bukya gwe kennyini omukozi niweetwala nti nze ndi mukozi housemaid gwosooka okuteekawo gaapu eyo wemala okwewaayo nti ndi mukozi nabali ne bamanya nti kati ono mukozi kati gaapu eyo eri wakati awo tewali agenda giziba wabula gwe kennyini oba olyawo gwolina okusooka ogitwala ogezeeko giziba okugyako nga kiganye buganye bali nga beeyongerayo muki okweyongeza so nti kino kyonna ekyakoleddwa omwana ono yabadde enkolagana ye ennungi wakati we ne baki nebo bantu osanga nga mukwataganye bulungi ne mwagalana nebo bantu balina omukwano bantu bakoleganika nabo naye lwakuba nti ekyamazima kyo kiri nti kali tekeebulizaayo nti balinamu omutima ogwaki abamu abamu ne si bonna si bonna balinamu omutima ogwo ogutakola ki omusosoze ekyo zisoa kimenyawo nakye mutegeddeko nti kalidi ne nakomeeobeda nzira mu story awo bagamba kalidi ne salaama baserebuserebu mu UAE oba ensonga lwaki baagadde bateeka ekifaa kuba bafirimiza ebitulo nga balaga nti si baabulijjeera nenekirala UAE egenze efuuka yotenized obusinya bwekigobera bulungi bagenda bakyuka kati ya waliwo embeera bagenda bava mu that conservative arab country bafuuka modern country embracing ebintu by'ensi yonna oba kitegeera that's why ebintu ebyo Saudi Arabia eri conservative ngaki yosi wakusaagibwako naye Dubai ni UAE with time bintu bikyuse bajja batwakyagira abantu because every day balaba abantu balesese endala oba kitegeera batukanira mu manyira kata population y'abagreginessing yaba natives obungi oba kitegeera nsoka ti abantu bano Saudi baduka babaaliyo bali bazaaliwana oba kitegeera bagenda nga batukuyembe gya Nabi Muhammad emyaka gyala gifuka ne mu lukumi bali tibamanyi abantu bajja wabi nga si ba mubo nga bamanyira abantu bajjanga bakozi buli agenda babalaba ng'omukozi bagetinga yuzi tuzem kati neyo UAE samoya ebintu bya modernization nabiki embracing the culture z'abantu abalala nabiki so embeera eyo okolaki okubanga weeri era cases tinyeze Dubai to be honest ntono nnyo z'owulira okitegeera because badde bamanyira abantu abo basinga n'emisango emingi kati ginejja ffe gye tukola ate ndibaje abasamba okwensimbi eduwayo n'ogumanyi gera maaso kati gye omulangira waayo kimanyi mu myaka egiri gya maaso alifuna resistance kwajja kujja bakoza bati bakomediniza ebiki ebyo wajuwa myaka gyaffe oba si ki evuga gyavuga mu UAE nekimanyi alina banyiza bangi bajje kumulamu so kati abantu bafuuse bazungu okitegeera bamanyidde abantu bali sizi ez'enjawulo naye ngaate kyolina okumanya ffe banoonyereza abantu boku asia bonna newogera Nepal mu Nepal amanyiire si yesimubeere y'amaanyi mu nsi so abantu boku asia balina that superiority that's why up to now omujapani n'omuchina okufumba uganda si kyangu buli omu amanyi bwakabi oba okitegeera naye nga bafaanagana aba North Korea naba South boge olulimi lwe lumu naye bala buli omu amanyi bwakabi okitegeera so kati gwe mutano oguli ku asia nasifu tufunamu kyakuyiga ki ekikulu ekirimu nti nga sinagenda kwekyo ndaba nnyo n'abawala abamu abava ebweru na mikwano gyange bawera nga aba basatu ng'ava ebweru naye nga azze ne tiketi nga azze addayo oba okitegeera nga bakama be bakola ki bamwagala era bamuwagamba kugambe ankoyeki naga asige nakuddayo naye nga azze nga bamukubira amasimu ddaddi kwegamba nga waliwo enkolagana eyo kwegamba tetukitwala nti abantu bano bonna babi mulimu abantu abatali baki abatali bibi kati ekikulu ekirimu nti woba ogenza okukola ebuwalabu newakubadde wano ewaka ewaffe wennyini kubanga tugenda ku mirimu egy'enjawulo kola ekyakutwala bani abantu abo wemunaabaagala oba wemunaayagala abaana baabwe oba wemunaayagala abantu baabwe babawo okulabirira bakadde baabwe kuba abasinga babawo bakadde n'abantu abakulu baabwe wemunaabalabirira bakadde baabwe obulungi amazima bagenda baagala nebbanga lyemunaamala nga nabwe mwekolera byammwe byemwagala tomanyi kyakuleeta tokijja kukola ki omugadde ono gwolabira wanaagere ekya n'agamba akuwa ssente nti ampisa bubi ki ekigenda okudda kubanga jukirina contract ya myaka emeka tagenda kusazaamu contract eyo kubanga ayinza obutafuna muntu mulala wakulipulesi nga kiza alina kutulugunya gwe paka onamalako emyaka gyemeka kati ebiseera ebisinga bye bizibu byetukola ki byetusanga nti genda manya kyewagenda okukola newakubadde waliwo okunyigirizwa manya nti toli wammwe ogenze kukola
obunyigirizo obwo butonotono tobukuliriza kubanga ne wonaba wamwe olani wofe obawe bitunyigirize wansu uli waka waka wamwe wenyini wawangaira nokere njanga twali chakuli ogena kupa neta ili uguma bugume manya nchatu nalia kati ebumu obunyigiriza amu gugumire kubanga toli wamwe oli kucheyo gili mukozi okay sebintu emuntu tubere bagunyigiriza kubyo echo bachitegede bulungi nyo babere bulungi mwera